was kobulamu choka ne tutamanya muwendo gwetu yinza kukusasula singa twamanya twandikoze kisoboka kyonna okwewala okufa okwatufuukira sekiriba kyattaka gwate mpawo atali kyambala. Ekituufu ensi yo wagituwundira okukamala era n'ogijjuza buli kyasanyu abamu ate kwe basinzidde ne bakwerabira. Ebyo nanga bwembiroze wabula watutondera ekyekanga ekyayinga obuzito ku buli mutima gwa buli kiramu ekisa omukoba okisijeni n'ekisinga okutukuba enkyukwentakera kwe kuba nti omutendera mwe tuyita okudda gy'oli guli gumu gwokka ogutasosola mukungu bijjudulu na munkuseere. Nabikula lino obulyawo kwe twandigumidde naddala ng'ab'enganda zaffe batusoose okujja gy'oli era abakoze ne kumanya nga n'obulamu bwabwe mwe bawangalira mpaawo kye bajula wabula okubongera obwongezi nab'okuba nti bayita mu ngeri y'emu okujja gy'oli abankuseere mwe bayitira. Ng'abantu abalamu tusobya mu bugenderevu ne mu butanwa era ne tukwemenyera olwo ogw'okutuddiramu ne tuguleka mu mikono gyo. Abatugenze kutukusaba basonyiwe ebyabasobako olw'ensonga nti singa twaweebwa omukisa ogukomawo okwekenneenya ensobi zaffe oboolyawo twanditereezezza naye munnange ekyo tewakituwa. Kulwabananga abalala abanfaanana era bwe twapata n'ogumu ogw'okukutendereza n'okukwawula ku kintu ekirala kyonna tukusabusa omukisa mu byonna bye tusaako emikono gyaffe n'ebirowoozo byaffe. Obulamu obulungi n'obugagga bepo n'okulungamya abakulembeze b'eggwanga lyaffe onyikize emyoyo egirumirirwa mu bo ayi Katonda waffe. Ensi kya Mirembe Radio Uganda.